buli rangi buli jembe lyonna erya buli rangi alirina olutalo lwa mayembe n'emisambwa esepichi eyesepichi ozunga zunga mune sepichi onesoka kwaliza n'olyokomanya nti ebizibu bize obaze muno banabala b'ekibuga aya bas kati no buli w'olengera abo bona byonna byonna ebyo omanya bumanya nti kyote da film production ate tebabeera boka Duncan Digital Studio wali ekyotera eya bakuletedde na mujuzi Rehema ekina Uganda mu nyumba Muzei Kalyama Alex Mwesige Igenda Masetandika Production Bagave Uganda Kodi name Mugave 1 Kasiria Johnny Pasiko Runuru wakuoma, runuru wakuoma, runuru wakuoma Chiyote nabu ebaye kutem Ateka furunaja na haji kuatam Kasiria Johnny Pasiko Komu hendo angel Na yeto msibwa Itandika butandisi Tugenda maso Tasubaru na domisiru Mwene itandika Okuba kunganya neba kunganyiza Niyo baba kungani demuchi Ya kuoma Samu kapuru na gaga Igenda maso itandika Naruja rona Tumusubwa Kani wabotu nuli doburu njenyo Namuga immaturity Na ye kurutimbe Bana anu bako zemu akawo kwega take nye ulu Kubanga bwimbatu nudoburu nje nyo ndaba mubu wambo Ababu wambo film production Bega sewa muna abacho tena film production Produced and directed by Gatala Duncan Tugenda maso tuwele kede Enimiro yoku buganga Katia baba tuwala kumbe muli mwe misambwa jamunu Ejo weda cheninda Obatwala wa Obatwala wa Narioka jayo Bazooka miza hilo Miza hilo Nerija yembi Lutalo rwami sambwa na mayembe Lutalo rwami Sambwa na mayembe no bamuita Kasiria Johnny Pasiko Bamuita Kasiria Johnny Pasiko Buli jembe rionari neri abuli ranji Buli jembe rionari Elia buliranja alirina Olutalo lwa mayembe n'emisambwa Ania wangula Ania wangula Ono mwana w'omukazi mulogo Chemanyi Akasambwa ni kasana wo Na tunamunga ekisode Kale Kale Tugende Anunula bantu rescue mission tugende Balinga bali e Vietnam Balinga bali e Vietnam Nalyo kabeti ka Move Abeti se Kakati oluvanyuma lwa kabanga Tudako ku mabali yenu Wasiri fuburunji nyo Bwamalo kolo omuli muguli Ya kwato omuwaru ono Aba kule mbele Aba tuwale liyo msao omuferoyo Bakira Aba davako Ebizibu ebyo Jaja ya mtu mabukadebu na Katimuku mtu mabukadebu na Amulete dekasiria Johnny Pasiko Echida koche echiruwa Ngafayo la wamufere Renga la wamufere Wamuzukuru wako miewu Akasirika nge kwa kalese Mukademuna Mukademuna na kugamba Tanalaba kumisawu Papapapapapa Otulachi Rubaze Rubaze Mwaloko zutia Ono chichigu olese Sebu
filimu nalio kaito buya obuyembe yembe obuyembe obuyonka bunkanga buyongu buyembe buchaya vula banga liwela obida abantu banga liwela mvubu kava mbufere abantu wabe wabidi banga obida abantu banga ate sente nyingi wazikola muchi kakati kakati kobonereze bwe nalimba kutete nga njenje iya nga njaga la batere jaja nalimba tereza nga neia ngoba barubi uyo sabu jaba abyo katumasente uyo mvubu kaba tumasente omusabu nti yoyo chiteyo nimire tetungo wanya kutangu siye nkole ntufu ino kubela uyo siye nkole ntufu ino kubela uone mama fina atimanyi mwaba fere tu ina ngalije tuba kuatako kisogele mbutende kakati mwabu bade mkufera jango gende mbutende ke Mufubuka atato dukanze nina jaja jaja rukoba jaja rukoba jaja rukoba nanyweza mufere jaja rukoba tu inawolaga mamutandeko jaja rukoba na muzinda na zinda nekaruana nienga wakanyizi zini wakafunza uya inema yembe mufeko uyo mwana umu kazaroga joni bosi kukasiri ya taroza sura antebe nga agenda bweru naka nyiga naka kube mpingu naka kanyuga naka gamba kakano enyeri njoga dofela bulijia bantu guo gendo kugenda kumu nimire yu nawe echibona nazo chengu wade nawe kanko sindike kumu nimire yu wangalire yuku kakano bulijia jasindi kabane na ye neba musindi kayo uwo kiringa nga mtu musindi kama busu na hava mabusu na ye neba kusindi kama busu atenga gweleba kusali debanga liyavita ligere alimba chini chinkoza chino alimba chino tayari chinkoza na wama limba boli na masambu wa manji mayembe gabwe makambwe nyo chicheche ndeta mnimiro munu ya juali badi tutesa naline yeya kakati no bulija fera ya gendo ukulima alimba tayari chikoze watu ndi msa omu nene wade mbade nchali mdikwe iya na yama kisiki nini ukura kati nini nukaji ndabini nyinga ayo abasika wana bala furumiza alimubom mwanangu mwile mbenga mkwachi kandinange nino kudido mudagaro wabutono wende na wabu sambwa njifule nimiro yange elama kaga ange ntandiko kubuza abantu bajeno tubeleno akana kasaja tekaziri kasebo ulida magazi gekarese katika genda kutuwa pinga ngaba ntueli kabalete banabu babelele dalenu kubango kujifuruma sichi angu esepichi nejia gwe tusa nshukula we nkumi wetamumanyi la kasepichi gwe kumanyoko vaho wani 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 achari negume kumbe yese pise kuba enja kuba siwa misambwa mwe mbasanye wo nzeni nejembe liyo bujumbura mwagala kumanyira mnoza wena higo msao na higa kuba msao wewe bade mwo bukusa yensonga lwaki bamusindise munimiro y'okubuganga ng'ekibonerezo na yamele yoko awulire wechinyiga enkumbi tusa nisokura ba eye enkumbi ejango ino kulima suwa diu alapakisibalimena anga atenime kwato muhini gwe kwato muhini umukusaga utwaga la tumanyira jaja nganalima katino kwata Wow, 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 wow.
bukola ajja kulima alimba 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 ajja kulima nalyo kajibaka wojitera wansi bwe wali filimu ngali misiza banne bangu uyu Boye kalaka sako nendege na yenga wapi? Anime. Anime mutama gani? Ngani muno wali ye mundele na guli mawa. Awede. Awunye. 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 Sebo nga bamusibira yo myaka ebiri miramba. Emyaka ebiri miramba. Ngali medde munimira yo kubuganga. N'ekibonerezo kiyatusanga ku banne okubasibira mu nnimiro eyo njagala olabe katooke kano naluye endoomi ekyeyira naye siri bulungi katooke kano emyaka ebiri ng'ali eyo ajja kunyambako zimira kafumba mpogola nebiteeka akafumba empogola egyegyesinga ntamu nagamba kuyagala firimu zino zisange ku Kyotera Film Production kakati engeri yali amanyi ku busawo Aba ita munimiro yo kubuganga nabako mutigwe yekanga alinako mutigwe yekanga ngo musawo wadete yali mutendeke manyeri ye miti ngasimu wangu kusisinkanika nenga abasawo baba ajibanyi banage bwagwa ku muti guno mulalira yagwa ku muti oguyitibwa mulalira ayaya yakemfunya mulalira guno Nende sibe siriba zange Mbele omusawo Yagwa ku muti omulalira Kati guno omuti omulalira Yamanya nti awedde amaze Agudde ku muti omulalira Yandagula ebijja bisambe endege Yandagula Nyenda kola mune sabo Kefunye guno muti omulalira Nyenda kole sabo Obanyera ya basawo Unaenga alina diguli jabu lako Sawa Sawa mungiru gine masu Kakati Olwafu no muti omulalira Natani kwa kusindika amalogo Negagende weru weni nimiro yoku buganga Katigamu la gara gaba antuntie yomu nimiro Muchivani yomu Mulimu umu sawu takozari na chanunya Atabana bobu wala Baline vizibwe vimara Nduhuzi olavye Naba polisi wake lakumacha Nebanyoke za Ama komeraga we mwenu mube Murwane Mbuba sivoro kora Katino msa wakenda kumacha na alunge mitige Musoboro genda kusaborie Kumbone chigendi lwa chari haina Chari chicham Ayagala chakwati na munubantu Jukilo kuhingi na mchangu Lakini okufuruma Nani kukubale tango Mbubu sukuwela mbubu Kakati haina amanyi Yafunye umutio mulalira Averenu Abantu babereye bweruwe nimiro nebogera Abaona bayina ebizibu bavubuka babakyaye babakona ko bukonyi ne balekawo Kati bawulidde neriyo omusawo Omusawo ono agenda bataasa kumbe omusawo agenda baletera ebizibu Jajanze omusajja yandekawo Kwa nangye mnimi jejita ambula mnji Oo Alieno mnimiro Buma alieno mweruwe nimiro Wabula mo ogereza ganya Amanyi gamutigu lio mularira Kuyafunye Egena maso Narioka Narioka Akwatomu tio mularira Nabasika Naba ingize nimiro Kati alimu afunye wabantu bana ye wakutano Oku ingira kwangu Okufuruma Wenyagalo okumanyawo abasise n'abayingiza omu ennimiro gibayite ennimiro y'okubuganga eno gibayite ennimiro y'okubuganga nsanyusa bbalaba batawanya
Bwene yibade yibata wanya Ulilo msa onu Njabi korako Bwene maja funa chaya gara Wabula Lwakuba Hayingi ana tafuluma Era mugenda kumala webbanga litali gere Kakati olumuze mu busibe Wanji dadja Ebbanga ya mwili obusibe mwelina gwako Abasajja abadalo nyo musajja bebajjo kunonya Abadalo nye mirimu jejijo kunonya Wabule banga lyo obusibe Simanyi banga muwendo Ebbanga lye mugendo mala muno Ngenda badda bulula mbanaze mbambulule mbadda bulule Mwemulivira wano Buli omwe kimulesa kiba kiwedde Ovanga kumusa wagama Kati wano liba dwali laba kwadde ekitanda nga tekuli banga gere Ogendo kukula erinyo na gambo Jabira tujja kula erinyo tujali kulira emyaka mukaga ng'oli ku kitanda Awo notya Mukafunde Alina wakanyara ake Akanyara kakano kibagendo tani kila kukulia Kasa mbeo kimbamulia Omuti kulio mulali lagu ya funa Kenja fena kibenda tuwezi ya ula Kuwata Agwema duma nyoke na kwa echi Chichi Amamuli langeli kibagendo kuhisa mwemele eno kujiri ya eno teri yose pichi okuja kese pichi ziku bateke Teri yo masiga okuja kwa gai ya teri kambe okuja kwa kufumba yewikuta Kati buno bwalo obuzate bwacha bwachibuga na masanda tebwagala kwata Halo Pida Muduke Muduke twabe mishi ebigere je bidina bakomia Salamu na asomolo furu mawano Nani efunye bakuma Muduka chibakira Ono ye msao mchamu Ye chizibu chichamu sibisa munu kati atata ndise kusibira mbantu balala Ye msao mchamu Kati abona bata ndi kukuyia Ukulabi kanga bafu rumendi mida yoku buganga Egena maso Boba jifurumye batia Esepichi, esepichi Ozunga zunga mune sepichi Oneso kakaliza loyo kumayate vizibubidze O waze munu Banabara wechibuga Aya Bas Kare gwe Walewe kusepichi eva waguru Alo Gwe Kare gwe Ekubateke Temanyi jetidi Ese pichi erimu ne kubateke temanyi jetiri Pake wajaja webaduse Babade wewagude Elanga wade wagenze funa buyambi Uruba furumia wano Na ye bako mieo Karina wainu kaka santimu kama wawe yuno Mwanela gideko Elas maite muwata Mujire mbaligazi wali nganga Bagira bakuwaba yeyeyo Mugende Tegele tukena kena tusigane jaja Nyano jaja tusigane jaja Kani tumulio yoya gara tumukole Ezo bije tukobye Oo buli wano kanukasi genjaro Rumuru wa yero, rumuru wa buru, rumuru wa eni upi Mugenda maso Katia nengkumbi eno Bumba mwakalense pichere mebagoba Oli awanga mkumi Mutandikire okulima Katina yao nengkumbi Jukila yawada kana katajikala katidemi yake vili Jukila chibanja chenene Woli midemi yake vili ogendo okudema Veganga wazi kada Osolo okulima rumu paka kudesemba Katike chimulese za abantu bano Babelenge mikono mingi ejiwe lako Eji sabono okulima Kwa Gwegendo yo kanyara no kanyara Kanyara no yo wabagenda kari ya batia
kati nabako bagobawo era nabako gwalese wano mungeri yakagenderere kati gwesinikachi olinganga ekikwe kirabye yeyalira okanwa kyamanyo olinganga senigundi mpozi wazo wanungononya msajja yajja omfunye kiwedde siriko na lubalwe lwonna gwewefu nidde galize ni mukazi wano nkulabikira nga mukazi kikanula amanyo kiringa nga kiitabudu tebera mukana mulime mwe jajja tatandise okukajjala ebisango gye kati atandise gikolera mu nnimiro bamuyita Duncan Katara natandika okuwa oda ono ye amanyirewo nti kati yafunye dda tonaterera gwe nonya kukajjala terera mbakira njagala okukajjala ogira ogenda kugira bas eno no tukyagira ba mulimu akatamu kagezere kankuba mumupira nyiganyiga akawa akatamu kankubye eŋŋumi ku mutwe akatamu kali kakuba nyiganyigako mpola akatamu kampisiza bubi ati wano tugenda bana buzibu kubanga nze nanyini mayembe nze nanyini misota nze nanyini nkumbi ezentamu nze nzifuga gwefuse kwini togenda lima ne kati jajja akatamu bwe kanajja nze mbulagira siya abaali basibiddwa munzira bajjamu kati abantu abali muno nze nabajjamu nze nali mbasibiddemu jajja nga tatandika kulya bwa ssaabasajja akajja dde gyemisambwa gigamba ki okukajja mpolampola yagala kubba nsiriba yange ensiriba guli omuti omulaalira yagukolamu ensiriba n'agisa mu mutwe muwala yagala gibba okuterera buli kimu we mukola ki wano ate mwenamu busamba mulaki mumalako emirembe okola kyawo kati akajjala olwokuba waliwo abawala waliwo omuwala gwafudde kwini mwajja kweyagala muno kimukwogenda olime nzija jajja tugende babadde basaaga ngenda lima naye ate gwe kasambwa gogwe akume jajja talina bwabosi bwamu ndabye omuntu omuwala yaddukayo ekikumi era nejajja kutwala esinga abagamba waliwo omuntu aze abadde ayambadde embugo mbadde nejajja era abadde ayambadde embugo nedda oli alinga mwana muto olowooza obadda tetubala abajajja oba eddagala nakukuba matooke nga tubala aba golabika nga yagala okwongera otutisa nze natidde nadda nze n'omusulo gumpisemu njagala kuddamu kwefukira kati nobulu bwe bufu bujja obwakayingira ennimiro y'okubuganga omukololero bwe bamusindika mu kibira yatandika okutrapinga abantu ate naye mu nkola y'okubeera nga tabayo bwomu abeeko ne bagenda okuba nabo eyo mu nnimiro y'okubuganga kati ekiddako kyonna tujja kiraba mu katundu akaddako bwe tebadde nnimiro y'okubuganga mbadde mukimize badde nkutuusaako kyotera film production ye youtube channel kwogenda ogisanga 0755 752 954 ye namba ya mukibi tusinkane ate mwiraba.